Mu mawulire ge tulinawo wetwogereranga ebya Saamu Mugumya eyali omuyambi wa Besigye mu biseera ebiyise era nga yawambibwa agambibwa okuba nti ali mu barakiseemu yagenda maaso n'okuba nga atulugunyizibwa takyasobola kutambula yakutukwa omugongo olw'okumutulugunya n'embeera y'obulamu bwe ng'etiisaamu nga bw'omulaba awo mu katambi akateereddwa olunaku olwajjo oba ennaku nga ziyise kagenda maaso n'okuba nkatambulira okakola rounds ku social media platforms ez'enjawulo nga kalaga nti baamukuba ne bamutuusa ku ssa nti kati atambulira ku buuma takyasobola kwewanirira nga kigambibwa okusinziira ku bamanyi eby'omunda yandibanga n'omugongo gwakutuka. Oyo ye Saamu Mugumya eyali alabika obulungi ennyo omu ku bavubuka abayingira ebyobufuzi nga bakyali baana bato yatandika okuwambibwa n'okusibwa nga yakava ku university. In fact yali akyali ku university yagezaako okwagala okwesimbawo saidi ze Lukunjiri eyo wabula kigambibwa okuba nti tebaamukkirizisa omulundi ogumu oba yajja ne yeesimbawokko naye nga tebaamukkirizisa kusobola genda maaso nakuba nga apasuwinga political career ye oluvannyuma lw'okuba nti awambiddwa emirundi egiwerera ddala. Yawambibwako era n'atwalibwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo n'asibwa ngeno mu Congo yamala emyaka egikunukkiriza mu 8 naye ng'ekyewuunyisa bwe yatwalibwa mu Congo yanyumiza sitole yo oba in fact yanyumya sitole yo akatambi ako ngenda kukakuwa mu biseera nga Joseph Kabange Kabila eyali munywanyi nnyo gwa General Kaguta Museveni ne Paul Kagame nga yafuga eggwanga lya Congo. Mukadde Saamu Mugumya we baamusibire Congo Kinshasa mu kkomera erimu lyategeezezza n'engeri gye baamutwalamu okumujja ku booda alyoka anoonyezebwa okumala emyaka egikunukkiriza mu 8. Saamu Mugumya eggwanga lya Congo lyali wansi w'obukulembeze bw'omusajja ono kyokka kinajjukirwa nti omusajja ono Joseph Kabila yali linked ku kabinja ka M23 ali linked ku Paul Kagame Rutagambwa era nga kigambibwa okuba nti mu ggwanga erya Congo mu Eastern eyo mu North Kivu mu kibuga Goma gyayinza okuba nga gyawangalidde ebbanga erisinga obunene naye nga minywanyi gye be bano abakulu ababiri abakulembera amawanga gano era agaliraanye Congo kyokka ng'era gano amawanga googerwako okubeera nga gandiba nga galina kye gamanyi sinakindi nga gavujjirira abayeekera bali mu ggwanga era Democratic Republic of Congo. Kaakati bye biseera Saamu Mugumya bwe yawambibwa n'atwalibwa Kinshasa n'asibibwa emyaka egiwerera ddala okutuuka we yakomawo mu ggwanga erya Uganda. Kati ate ziba teziri busa mwaka ndowooza nga mulamba emabega Saamu Mugumya ono yazzeemu n'awambibwa era nga omwaka guno atera okuwera nga Saamu Mugumya awambiddwa. Reports zino twazikuwa era zo zigoberera obanga obadde ogoberera lwali lunaku lwa 3 ku makyagamu naku z'omwezi njazi zikugamba gwali mwezi gwa 8 omwaka oguwedde omwaka 2025 kitegeeza mu gw'omunana guno gwe tutandise omwaka guba guweze nga Saamu Mugumya ali mabega wa Mitayimbwa kyokka ekyewuunyisa naye yali mukama we Dr. Kizza Besigye naye ali mabega wa Mitayimbwa ne Looya wa Dr. Kizza Besigye naye ali mabega wa Mitayimbwa. Kati kigambibwa nti Saamu Mugumya bambi omwaka gugenda kuwera wabula embeera gy'alimu etandise okweraliikiriza etandise okukabya abantu amaziga era akatambi ako akaateereddwa kajjidde mu kaseera ke kamu n'omusajja alina oluganda ku oba tugambe nti muganda wa Jeno Kayindo Tafiire naye yateereddwa. Abasibe ba Machete bwe bagenze maaso n'okubata mukadde ke kamu ne bata muganda wa oba ne baliri kugamba ne baleeta information ekwata oba ne bamutwala mu kooti muganda wa Kayindo Tafiire. Kati muganda wa Kayindo Tafiire ono nti mu kkomera gy'abadde Luzira Upper Prison abadde n'abamu ku ba political prisoners bano aba NUP. Kati mbo mu bbanga lye bamaze nabo yabadde abanyumiza era we bategeeredde nti ne King Zali ali Kasenyi ewabadde Muwanga Kivumbi nti yeewali n'ono Saamu Mugumya okusinziira kwoyo omukulu muganda wa Kayindo Tafiire yagenze maaso n'okuba nga abitegeeza. David Lewis Rubongoya sitole eno n'agiteekayo ensi negenda maaso n'okuba nga egitegeera era akoze n'akatambi awo ngenda kuba nga nkakulaga naye nga yategeezezza nti Barracks mwe badde baakuumira muganda wa Kayindo Tafiire omukulu ono amanyiddwa nga amannya ngeerabidde naye ngenda gakugamba yavuddeyo n'abanga baamutwala mu kkooti oluvannyuma lw'okumubanja muganda wa Kayindo Tafiire omwaka gubadde gugenda nagwo kuwera nga naye talabikako. Kati abakulu oluvannyuma lwa pressure badde eteekeddwawo ku ba political prisoners ne bamukwata ne bamutwala ne bamuteeka mu kkooti then bwe bamujja mu kkooti bamujja ne bamulimandinga Luzira Upper Prison. Kati oluvannyuma lw'okumulimandinga eyo n'asangayo bano ba political prisoners ab'ekibiina kya NUP kati n'ababuulira ti munnammwe amanyiddwa nga King Zale ali mu Barracks y'e Kasenyi wabula mu Barracks eyo ye wabadde Muwanga Kivumbi era mu ngeri y'emu mu kitundu kyekimu ba mu kifo kyekimu ye wali omukulu amanyiddwa nga Saamu Mugumya. Kitegeeza n'embeera yonna gye mumulabamu Saamu Mugumya kitegeeza eno gyagenda maaso n'okuba nga ate ali Saamu Mugumya musajja wattu yali mulwanirizi wa ddembe
bana kati kaŋŋambe nti mulwanizi wa ddembe yali muyambi wa Dr. Kizza Besigye amaze ebbanga ng'akwatibwa ng'awambibwa era emirundi gyonna jazza awambibwa ngenda genda maaso n'okuba nga ngikutuusaako ogitegeere bulungi nnyo nenjagala okutegeeza nti ab'amagye naddala omwogeza amanyiddwa nga General Felix Kulayigye yavaayo ne yeegaana ne bategeeza nti munnange bo si be balina Sam Mugumya n'ategeeza nti Sam Mugumya si ffe tumulina kyokka ate wenjogerera amawulire gafuluma n'akatambi kafulumya akasinze okugenda maaso n'okuba nga kakaabya bannayuganda nga kalaga nti be bamulina era ali mu barakisi y'e Kasenyi omwaka guweze mulamba ng'abantu babadde tebamanyi mayitirege kakati wenjogerera ebintu bitandise okugenda maaso n'okuba nga bitabuka kati Sam Mugumya y'emu ku stories ezigenda okuba nga ziddako anyumizza oba nina obutambi bwe ngenda okuwa azze anyumya ebyo byazzayisibwamu ane zitooloba episodes ze yata ku ngeri gye bamuwambamu okumutwala e Congo n'ebirala bifaanana bwe bityo zaazogeddeko wogenda okutegeerera nti ebintu si byangu essaawa yonna ekiddirira kyandiba nga si kya bulijjo kubanga international community bino bye bimu ku ebyo byebadde ng'ewooni nga nnakugambye okuta bano ba political prisoners bamachete n'abalala tekimala okulabula ebiwandiiko za lipoota namutayiika n'amabaluwa gabadde gawandiikibwa okuva mu international community tegannakoma kubanga ba political prisoners bakyali bangi bakyaliwo nga Sam Mugumya Dr. Kizza Besigye Muwanga Kivumbi n'abalala jjukira waliyo ne category eyaba Edi Mutwe kati bangi beebuuza Sam Mugumya ono waberedde mwene embeera jjukira babawamba bakugamba nti bamutwala kuyiga Lunyankole ono Sam Mugumya musajja mukiga Nyankole alumanyi bulungi nnyo naye baba nga yeene embeera mwe bamutaddemu wandika mu comment section ombuulire olwo John Bosco Kibalama muzzukulu wa Kintu ne Nambi olowooza gyali John Damulira olowooza gyali nga Sam Mugumya abantu gwe balowooza nti oba oliawo ye kale amanyemu ku Lunyankole baba tebamutulugunya nnyo naye ng'afaanana bw'ati amagulu gaagongobala nga nalabyeko ne ku reports eziraga nti n'omugongo gwandibanga gwakubibwa ne gukutuka kati wandiikawo mu comment section ombuulire John Bosco Kibalama John Damulira n'abalala bayinza okuba nga bo bakyali balamu nga Sam Mugumya bw'ati bw'agenda maaso n'okuba nga afaanana mu piriyodi ya mwaka gumu nejjukira bali benkugamba bali mu myaka egikunukkiriza 6 nga nabo amayitire gaabwe tegamanyiddwako nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya olina omukyala ng'akutawaanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambulirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe aliye wale nnyo yita ku WhatsApp. Yes, webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira ddala gw'atambula naffe ku mukutu guno ate naba kubanga osubscribe kole kirira wansi awo laba ekigambo subscribe ekikwate kukwata kade ka notification tubenge nga tutambula ffenna tuli ku mboozi eya Sam Mugumya omuyambi oba yali omuyambi wa Dr. Kizza Besigye era nga ne muwoko tuwaaka y'omu ku bantu abaakubwa obubi ennyo y'omu ku bantu abaakwatibwa ne batwalibwa oba oliawo ne mu bifo ebitaategeerekeka kati musajja wattu emirundi gy'azzaakwatibwa era ono yali gwakubiriwa Dr. Kizza Besigye ddala muwoko tuwaaka kyokka jjukira waliwo omukulu omu bakugamba nti muwoko tuwaaka agambibwa okuba nti yalabika ye yatunda operation oba ye yatunda activity eyo basajja ne baba nga woko tuwaaka teyasakisiidinga teyagenda nga bwe yali eteekeddwa Kizza Besigye ne bamulyamu olukwe n'abamu kati mu biseera ebyo katugambe nti abamu ku ba foot soldiers be ne bagenda maaso n'okuba nga bakwatibwa nga ye mukulu Sam Mugumya ono yali muyambi we era nga stories nnyingi z'ogenda okuwulira ku mukubu ono amanyiddwa nga Sam Mugumya ono kigambibwa okuba nti y'omu ku abo bannabyabufuzi abakwatiddwa emirundi egiwerako era nga bwengenda okuba nga nkutegeeza yazalibwa mu mwaka gwa 1979 mu disitulikiti y'e Rukunjiri era ono azze raising okuva nga akyali muyizi ku Makerere University musajja wattu azze alinnya mu byobufuzi era ne we yabeerera ku Makerere yagezaako okulaba ng'agenda maaso n'okuba nga yeenyigira mu bintu bino olw'ensonga nti yali yasoma kye bayita political science era n'agenda maaso n'okuba nga y'omu ku ba activists abaali abayizi ku University Makerere wansi w'ekibiina kya FDC nga Besigye yakagenda maaso n'okuba nga abeerawo Sam Mugumya y'omu ku bavubuka abaateekawo amaanyi era abaakola ennyo okulaba nga FDC ewamba institutions zonna
olaba abavubuka ba NUP bwe bawambye Makerere University ne universities endala ennene eziri mu ggwanga erya Uganda. Kati Sam Mugumya y'omu ku bavubuka abaali ku opposition oba ababaddewo wabula bazze bakwatibwa emirundi n'emirundi paka we bamutuusiza ku level musajja wattu nga takyasobola nagenda maaso nakubanga yeewanirira atambulira mu mbeera eyo okusinziira ku katambi akafulumye nga kalaga nti amagulu gagongobala, yakubwa bubi nnyo, ayisiddwa bubi, naye tewali amanyi kiki kiddako. Naye ekisonga enkulu nti kati ba John Bosco Kibalama ono mwaka gumu bankugaye bamuwamba mu gwa 8 mwaka ogwedde ogwa 2005. John Bosco Kibalama, John Damulira n'abalala bawambibwa tuli mu period ya 2020 mugomu uliko n'aba 2019 kyokka we twogerera tebamanyiddwako mayitire. Ati wuliriza mu 2014 Sam Mugumya gwali mwezi gwa 10 yakwatibwa okumpi ne border ya Uganda ne Congo. Yatwalibwa n'asibibwa mu kkomera erimu mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo mu kibuga Kinshasa. Emyaka egikunukkiriza 8 military prison emanyiddwa nga Ndoro mu kibuga Kinshasa nga tewaliwo yadde olunaku lwe bamututte mu kkooti, tewaliwo mbeera yonna emuteekeddwako era story eno yakaabya bangi amaziga nga tetunnatuuka ku mulundi guno gwe bamukutte ne baba nga bamubuzaawo. Kati omwaka gugenda kuwera Sam Mugumya nga tamanyiddwako mayitire, wabula kakati kigambibwa nti yandibanga ali mu barakisi y'e Kasenyi. Kati nga sinnakutwala eyo njagala nsooke nkulage ensonga bwe zigenda maaso n'okuba nga zitambula. Ebigambo ebimu bitandise okufuluma. Waliwo Fred Lumbuye message gye yasindise agamba mulowooza John Bosco Kibalama simufu. Sam Mugumya owa 2025 ng'ali mu mbeera eyo kakati ba John Bosco Kibalama bali myaka 78 mbeera ki gye balimu essaawa eno. Kati kimebaga evidiyo yali nkinze ya Sam Mugumya kitegeeza nti bakomredi bangi betamanyi abattibwa. Kitegeeza nti tebasobola kulaga Kibalama baamutta. Tebasobola kulaga kanatta baamutta. Tebasobola kulaga Damulira baamutta. Tebasobola kulaga abalala tebabatta tebabalina. Wabula munaabateeka ku pressure bagenda kutta buli musibe genda abadde asigaddeyo. Bana basigadde tulina okuba nga tukola ki? Tulina okuba nga tudemonstrating. In fact kati amanya g'abaana agabateereddwa gasangule ku bipande ba demonstration gonna tuteekeko amanya amapya ag'abaana bonna abaabula. Tuteekeko amanya gonna ag'abaana abaabula n'abattibwa. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati ssaawa yakupika kintu kino teri kuzikiza kuba katutegedde ebintu bwe munadda Museveni bamuwadde omupiira kuba yekyayagala kati mufokasinge ku ekyo nti abateredda yessaawa eyo kati bwe gaba menvu gamaze okumukombisi guvuddemu kati sa yagenda ku X mugende abatasobola genda kwekalakaasa naddala bali mu Middle East ng'olina Twitter handle ya oba bwakabaka bwa Saudi Arabia, bwakabaka bwa Jordan, bwakabaka bwa Qatar, obwakabaka bwa Dubai, yonna ensi mw'oli genda ku Twitter handle y'abakulembeze abo. Namwe abali mu America osobola ogenda ku Twitter handle za President wa America owa Prime Minister Canada, Prime Minister Bungereza, zonna ensi mugende ku Twitter handle zaabwe mutandika obbapampinga information. International Criminal Court, UN Human Rights Council, buli kitongole tolina ky'ofiirwa. Wano kankuwa ekyokulabirako. Gobadde okimanyi His Excellency Kyagulanyi bwe yafulumira. Abantu bangi bagatya Kyagulanyi agenze kuzanya document anadduse mutiitiizi biki. Buli omu kati asirise. Buli omu asirise. Naye kuba amuvumanga. Nkino I bet this. Kuba amuvumanga. Abadduse nga banoonya simu ya Kyagulanyi gikubako. Mubuuza muganda wange twetaasizza tutya. Nkiddamu gwokimanyi abavumanga Kyagulanyi mbwadduse okimanyi kati banonya simu ya Kyagulanyi mukubira simu gambo wayi tukoze tutya ekange etabuse nebyo bamuvumanga kati kitegeeza nti ekiri atabale kyekiri n'asigadde waka. Kino tekiriko FDC, tekiriko Wajema, tekiriko Wanuupu, tekiriko n'aba NIB benyini bali ku bunkenke. Kino kibagamba ati Sam Mugumya n'akatambi akafulumye akalaga nga takyasobola kwetambuza era reports nezifuluma nga zitulaga yandibanga n'omugongo gwakutulwa tasobola kwetambuza embeera gy'omulabamu yeeyo. Akatambi ako katiisiza abantu bangi nnyo ne international community neyongera okutegeera nti ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda si kya bulijjo. Kyokka teweerabira ezimu ku nsonga ezitulugunyisa Sam Mugumya
n'okumutuusa wano okusinziira ku nsonga ez'enjawulo. Sam Mugumya azze ng'ayogera ebintu bingi nnyo, simanyi vidiyo eno oba tebaagibulokinga naye bino kambikuwe. Sam Mugumya ezimu ku mboozi zazze ng'ata. Ono aludde mu nsonga zino era aludde ne Dr. Kizza Besigye. Sam Mugumya yataako okka akatambi lumu ng'annyonnyolera ng'abuulira ensi ku kye bayita massive graves. Gavumenti y'eggwanga lya Uganda mbu bigambo bya Sam Mugumya etta abantu baziika mu ntaana, era bigambo bino kambikuwa obyewulirire. Ku nsonga lwaki Sam Mugumya agenda maaso n'okufeesinga embeera gy'afeesinga. Wuliriza. In 1986, in August, there was a massacre that happened in Kitgum district in Namukora. Mu myaka gya 90s waliwo obutugumbuzi obwalabikira oba obwali ku bya Kitgum mu Northern Uganda eyo. Kitgum ono Sam Mugumya yabyogera wano Nawambibwa. Waliyo obutugumbuzi oba waliyo kwegamba okusanjaga abantu. Bino byayogera abyogera ku gavumenti ya Uganda kulemberwa General Yoweri Kaguta Museveni kubanga mu G9 era ne wetwogerera yeeriwo. Sam Mugumya ali mu mbeera gy'omulabyemu. Kati story eno gyanyumya yambibwa okuba nti zezimu ku ezo yamuviirako obuzibu newankubadde nga ne mukadde kano already yali yasibwasibwa dda n'okwekyawa yeekyawa. Kakati bino abyogera abakulu bawulira. Wuliriza. More than 70 people were killed and buried in a mass grave. Minister Okello Oryem has a mass grave in his backyard. Yalumiriza Minister Okello Oryem. Jukira Minister Okello Oryem yali omu ku baminisita oba abadde omu ku baminisita ababaddeko baminisita ku nsonga z'ebweru w'eggwanga, Minister of Foreign Affairs. Kati agamba abantu abasukka mu 7 battibwa nti era Minister Okello Oryem nga minisita mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni alina massive grave yaziika abantu bano. Ba minisita omulamba kino kiba kidde eri gavumenti. Sam Mugumya zezimu ku mboozi zazzaata ezigambibwa okuba nti zandibanga zezimuviiriddeko obuzibu n'okukubwa oba okutulugunyizibwa okutuuka mu mbeera mu omulabye. Wuliriza. He is from Namukora, and incidentally he is the man that has told this organization, this UN human rights group, to pack its bags and leave. These were people killed by government, not the rebels. And the government had the audacity to build a mass grave, a monument above their bodies. In July 1989, another massacre was committed in Teso, the Mukura incident. I think that's the only incident that many people tend to remember. Young men were suffocated to death in railway wagons by NRA soldiers. Another monument, a mass grave, was built by government where those people were buried. So those are 2 mass graves built by government to commemorate people killed by government. In April 1991, there was the Burchoro Pit incident, where soldiers of the 22nd Battalion, under the command of Major Ikondere, late Major Ikondere, people were rounded up. I think today it's in either Amur district, I think. People were rounded up and men were sodomized by NRA soldiers. Today, UPDF. Women were raped and many were killed. So, there is a history of mass killing by the military. Then, in the 2000s, we had the disappearances of young Muslim men
on account of being idiot. None of them were taken to court. They just disappeared in safe houses that were being run by that time by the infamous Nobo Mayombo. We have the Kasese massacres of 2016, where the man that oversaw the massacres, General Erweru, was promoted and is now, I think, the second most highest officer in the military. You have the killings on Kampala streets of November 2020. So, right from inception, right from the time when 7 came to power, there have been mass massacres of citizens. But all this time, the West, including the UN agencies, have always told us that Museveni is the beacon of hope, the new breed of African leaders, the man that came to put an end to the suffering and killings of previous regimes. So rather than call him out on these gross violations, they have been massaging him. Now today he turns against them. But even when he does that, all the Western capitals are quiet. So that should tell us that our human rights are our responsibility, not the responsibility of international agencies, not the responsibility of foreign governments. It is us that will either choose to rise up and sort out this mess or sit and continue to be buried in mass graves. How many more people must run to exile? How many more people must disappear? Manyi oba eddoboozi liwulikise bulungi nga Saamu Mugumya kati oyo eyayogera ebigambo ebyo bw'ati bw'afaanana bw'atyo bw'alabika wenjogerera mukadde kano. Saamu Mugumya ali mabega wa Mitayimbo era agambibwa okuba yakubwa bubi nnyo oba yatulugunyizibwa oba yateekebwa mu mbeera ki naje tutamanyi eyamutuusa ku ssa eryokubeera nga takyasobola kwetambuza ajja wattu atambuliramu eyo embeera gy'alimu ne wetwogerera nabo. Kati oyo Saamu Mugumya yali omuyambi wa Dr. Kizza Besigye naye yali mukama we wetwogerera naye ali mabega wa Mitayimbo Dr. Kizza Besigye. In fact wenkoledde akatambi kano nga kigambibwa nti Dr. Kizza Besigye akyali mu ICU, intensive care unit, oluvannyuma lw'okubeera nti yafeintingira mu kaguli ka kkooti we baali bagenda maaso n'okuba nga bamuwozesa. Kati wulira Saamu Mugumya ono emirundi gyonna gyazza akwatibwa, ebiseera ebisinga abadde akwatibwa mu nsonga za byabufuzi, takwatiddwako mu nsonga ndala. Njagala tuyiteyitemukko wano owulire. Ng'ovudde ku guno omulundi gwe baasembayo okumukwata kati ogugenda okuweza omwaka, ngenda kusooka nkuzzeeyo ko emabega okuviira ddala eyo mu myaka gya 2000 Saamu Mugumya azze akwatibwa ne muwoko tuwaaka y'omu ku baakwatibwa. Naye nakugambye teweerabira nti waliwo omu ku bannabyabufuzi abaayogerwako nga be baatunda kye bayita woko tuwaaka abagenda maaso n'okuba nga bagiryamu olukwe. Kati musajja wattu Saamu Mugumya bambi n'aba nga ye yalugenda n'agenda maaso n'okuba nga asibwa y'omu ku ba political prisoners abasinze okubonaabona n'ekkomera. Wuliriza, wakati mu biseera bya 2011-2012 we waliwo woko tuwaaka awo mu 2011 awo mu kalulu ako nga twakakamala. Saamu Mugumya yali omu ku ba coordinator aba activists aba activity eno bayina ka group ke bayitanga Activists for Change era nga Saamu Mugumya yali omu ku ba coordinator baako. Saamu Mugumya yali alabibwa nnyo ku lusegere lwa Dr. Kizza Besigye era nga mu kaseera ka woko tuwaaka kigambibwa okuba nti y'omu ku baali emabega waakyo ekya woko tuwaaka. Yakwatibwa agenda maaso n'okuba nga asibwa ne bamuteekako omusango gwa treason era n'agenda maaso n'okuba nga bamulimandinga mu makomera ag'enjawulo okumalira ddala emyezi kumpi ng'ebiri. Bwe yatwalibwa mu kooti Chief Magistrates Court n'agenda maaso n'okuba nga emisango gino gisuulibwa. Saamu Mugumya musajja wattu kati embeera gy'afeesinga eviira ddala eyo gye ngenda okuba nga nkuyisaayo. Wuliriza, mu 2014 in fact wano story n'okuginyumya aginyumya, Saamu Mugumya yabulawo okumpi ne boda ya Uganda ne Congo mu mbulawo etaategerekeka. Wali mwezi gwa 10 omwaka 2024. Kigambibwa okuba nti yakwatibwa oba yali ali mu kudduka ng'afuluma ggwanga lya Uganda, simanyi oba yali adduka Congo
oba yali adduka mu ggwanga lya Congo ng'akomawo naye nga yali ali ekigambibwa nti yali afuluma eggwanga erya Uganda agende maaso n'okuba nga yeewogoma kubanga yeewala embeera egenda maaso n'okuba nga ebeera mu Uganda. Taamu Mugumya njagala okutegeeza gwa mpuliriza gwali mwezi gwa 12/14 yawambibwa n'atwalibwa mu ggwanga lya Congo mu kibuga Kinshasa ekkomera baliyita Ndolo Military Prison lisangibwa mu kibuga Kinshasa eky'eggwanga erya Congo n'asibwa paka kumpi mu mwaka gwa 2022. Taamu Mugumya bukulembeze bwalibwa mukulembeze w'eggwanga erya Congo eyaliko ebiseera ebyo amanyiddwa nga Joseph Kabange Kabila ng'ate ono mukwano nnyo wa General Kaguta Museveni yali mukwano nnyo ogwa Paul Kagame Rutagambwa kyokka nga bano ababiri nga bwe nkugambye ozengo owulira reports okuva mu bitongole ebyenjawulo kuli ekitongole ky'amawanga amagatte nga balinkinga ababiri bano ku kabinja ka M23. Kati Taamu Mugumya musajja wattu olw'okubeera nti baamukwatira ku boda awo baasobola okumusiba nga tebamututteeko mu kkooti tebamutaddeeko nti bamuwozese tebamuwulidde musango gumusibya mu bufunze yawambibwa mu Congo ne bamuteeka mu Ndolo Military Prison gye yagenda maaso n'okuba nga abeera emyaka kumpi 8 okuva 2014 kagenda maaso n'okuba nga asibwa. Taamu Mugumya ono eyo sitole n'okuginyumya aginyumya simanyi oba nandibadde njikwongera nga sinaba kubanga ngenda ewalala ku nsonga endala yonna kansooke nkuzzeeyokko mu katambi yennyini ke yata ng'anyumya musajja wattu ebyali mu prison eno eya Ndolo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo oluvannyuma gye yateebwa n'akoma mu ggwanga erya Uganda kyokka era oluvannyuma lw'okuteebwa olw'okudda mu Uganda musajja wattu era n'agenda maaso n'okuba ng'akwatibwa. Kati njagala owuliriza akatambi kano n'obwegendereza nga Taamu Mugumya akunnyonnyola babatwalira mu nnyonyi ababavuga n'abakugamba babatwala babasibye emikono nga bagisibidde emabega olw'okubeera nti abadde omu ku bantu bambi abagenda maaso n'okwogera ku bikolobero ebikolebwa mu ggwanga erya Uganda. Taamu Mugumya sitole eno yagyeyogerera wuliriza tubeere nga tweyongerayo. Hello everyone. Welcome to this third episode of our conversation, which is a continuation of our story. Last time we ended at my transfer from Beni to Kinshasa. The rickety Antonov military cargo plane that transported us had no seats inside, save for a few boxes on which our military police guards sat. We were about 30 prisoners in all. Many of us had our hands tied behind our backs, and we were made to lie facing skyward, with our heads resting on sacks of beans and maize. In the plane, we also had goats and chickens, which mired us with their droppings and urine. A dirty curtain separated us from the cockpit, and the pilots, who looked like they were from Eastern Europe, would occasionally draw the curtain and peep at us, sipping some drink from their very small cups. They were also standing, though I didn't know whether their standing was out of their own volition or whether, like every other section of the plane, the cockpit also had no seats. So we arrived at Njiri Military Air Base in Kinshasa at around 10 p.m. on the night of 17th November 2014. I and the other prisoners, many of whom had been rounded up in and around Beni on allegations of belonging to ADF, were loaded on a military truck and taken
to Ndolo Military Prison, a place that would become my home for the next 8 years. When we arrived at Ndolo, we went through the rituals that all new prisoners go through. I was surprised that those rituals were not different from what happens in Uganda. First, we were subjected to a thorough checking called Fuye, and everything was taken away. In my case, I had no belongings except a toothbrush and a toothpaste that had been given to us by the Red Cross in Beni. Secondly, the prison warders ran us through the do's and don'ts of prison. To me, they were as good as playing a harp to a tree, because they spoke Lingala, and the only Lingala I knew was greetings, because in Beni they were using Kiswahili. Eastern Congo is largely a Swahili speaking region. After the briefing, we were then taken for the ceremonial shower, which is a 1 minute or 2 minute splash in water, and it is said that it washes away the spirits of the world that we were leaving behind and initiating us into the prison world. After that bathing, if I may call it that, we were led to our respective wards called chambre. And in the chambre that I was taken to, I found quite a number of Ugandans, and I was later to find out actually that the Ugandan community in Ndolo was about 50 people. Ulira wano agamba nti mu kkomera eryo erya Ndolo mwe yali akabanga ako ke yaliyo agenda okukizula nga mulimu bannayuganda era nga bakunukkiriza oba okusukka mu 50 nga nabo baatwalibwa mu kkomera eryo. Kate weerabira nga tebatwalibwa mu kkooti kuwozesebwa eriri ggwanga ddala erino bavudde mu ggwanga lya Uganda. Ono Sam Mugumya binaabyogera yakamala okuba nga ateebwa okuva mu ggwanga lya Congo gye baali bamusibidde. The following morning, I was called out and taken to Demiape. Demiape is the Congolese equivalent of CMI. When we got to Demiape, I was taken to the director's office, a short, stout general called Delfe Kahimbi. I still had my clothes, my got urine soaked shirt, and so I carried my stench to his very decorous office. He looked at me with very scornful eyes and never asked me anything, but gave orders to his men in Lingala. I was taken out of his presence and put in a cell where I spent 4 days. And in that cell,
I found some other prisoners, some of whom, though they were not Ugandans, spoke my language, Runyankore, and they knew Uganda rather well. Some of them had been part of the Bush War that brought Museveni to power. After that, they had taken part in the war that brought Kagame to power in Rwanda. And after the Rwanda war, they also participated in the war that overthrew Mobutu. Uliriza layini eno. Abamu ku bantu abalala oba abasibe banne be yali nabo mu kkomera bali Congo, bamanyi Olunyankole, bamanyi ezimu ku nnimi ezoogerwa mu Luganda, mu Uganda, wabula nga si bannayuganda. Era ng'agamba nti bangi ku bano be bamu ku baali mu lutalo gamba baali mu lutalo olwaleeta gavumenti ya General Kaguta Museveni. Abamu baali mu lutalo olwatwala Paul Kagame Rutagambwa mu buyinza. Tukira Kagame mu kugenda mu buyinza baasooka kugamba waliwo assassination yakolebwa kwa Juvenal Habyarimana. Era agamba nti baali ne mu lutalo olwajjako Mobutu Sese Seko kukuwaza banga eyavaako mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo olwo obukulembeze obw'abano bakabira yoke bugende maaso n'okubanga bujja. Kyokka Joseph Kabila ye yali mu buyinza ono Sam Mugumya we yasibirwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Ndowooza owulira layini eno. Kati agamba nti bano abamu ku baasibe be yali nabo mu kkomera baali bayise mu layini ezo. Ensonga lwaki baali boogera ennimi ez'enjawulo. Bamuyita Sam Mugumya, musajja wattu kati atakyasobola na kwetambuza. Wuliriza. And after that, they had also participated in a war against Joseph Kabila, Laurent Desire Kabila, the RCD, and had also taken part in M23. So they were well versed with it. Kati kano kawulirize. They were also part of the M23. M23 wali bakugambye nti eri supported and funded by Joseph Kabange Kabila. Eri supported and funded reports ezenjawulo zibadde zifuluma nga ziriikinga President w'eggwanga erya Rwanda n'amagye ga RDF bakola kinene nnyo okuvujjirira abayekera bana ba M23. Kyokka reports ezimu ezaafulumira ku naddala okuva mu kitongole ky'amawanga amagatte mbu ba experts, a group of experts bayingira mu ggwanga erya Congo ne bakola okunoonyereza mbu eggwanga erya Uganda wansi w'obukulembeze wa General Kaguta Museveni nga balina kye bamanyi kabinja ka M23 era nga kigambibwa nti waliwo obuyambi kase tetutegedde buwaje buva naye nga bugambibwa okuba nti buyitira mu ggwanga lya Uganda okugenda e Congo. Era mu ngeri yemu ne bagattako nti emmeeting ezimu ez'abayekera bana ba M23 zituuzibwa mu ggwanga erya Uganda. Kyokka era ku ebyo kwe tugatta ebigambo bya Paul Kagame Rutagambwa byazzenga ayogera ategeeza yakakabinja ka M23 ke bamusibako. Majority of their fighters and leaders are from Uganda. Kakati wano bakugamba yali munywanyi waabwe Joseph Kabange Kabila yali mu buyinza Sam Mugumya nga awambiddwa nga asibibwa mu ggwanga erya Congo nga waliyo n'abasiba abalala. Kyokka nga bakugamba nga bw'owulire Sam Mugumya bw'anyumya sitole. Kakati ono yasibibwa mu ggwanga erya Congo wansi w'obukulembeze bw'omukulu ono. Kakati ono awulira erinnya M23 Sam Mugumya alyogeddeko. Annyonnyodde emyaka 8 gye yamala mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu kibuga Kinshasa mu kkomera erimu erya Ndoro mu baali bamusibidde emyaka 8 nga tebamututte mu kkooti. Bwenjogerera takyasobola kutambula. Ulira. Country, and they welcomed me, and I had someone to talk to in my native language. After 4 days, I was taken back to Ndolo military prison, and on the day I was taken back, my colleagues were also transferred from Goma and brought to Ndolo military prison. So we met in Ndolo and then began our long journey in jail. Thanks for following. The next episode will be a continuation of life behind bars. Please remember to subscribe and encourage your friends to do the same.
and keep the comments coming on how you think we can improve this channel. May God bless you. Oyo ye Sam Mugumya. Binjogerera ali mu mbeera eno. Ekyamazima Sam Mugumya bwatyo bwafaanana okusinza ku bifaananyi ebitambula n'akatambi akafulumye akasinza okugenda maaso n'okuba nga kaleeta obunkenke ne reports ez'enjawulo ezigenze maaso n'okuba nga zifunibwa. Kati Sam Mugumya nga bw'omuwulidde bino tebyakoma wano. International medias zagenda maaso n'okuba nga zimuggyako interview. Gwali nkugambye gwali mwaka gwa 2014 gwali mwezi gwa 10 ne bamusiba emyaka 8 e Congo. Kati wenjogerera yandibanga y'omu ku abo bagenda okuddako okuzaalira leenya gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Bino okumanya tebyakoma wano. International media platforms ez'enjawulo nazo zizzenga zimukolako sitore. Sam Mugumya baatuuka n'okumukubira essimu ng'ali mu kkomera mu ggwanga erya DRC. In fact simanyi baatuuka batya okwogerezeganya naye yawulirwako olumu ng'annyonnyola international community ku ngeri gye baali bamuyisaamu mu kkomera lino. Sam Mugumya, the political assistant to Uganda's leading opposition figure, Dr. Kizza Besigye, has been locked up in a Kinshasa jail, the capital of the Democratic Republic of Congo, for close to 10 months now. I filmed him around the city of Kampala and followed him to Dr. Besigye's palatial home in Kasangati. Mugumya struck me as a tenacious and driven character who has since felt the wrath of the current government that has beaten and charged him with bogus crimes, thrown him in jail more than 60 times. The following documentary is far from complete, but it might give you a glimpse into the personality of Mugumya, his views on human rights, and the causes he has been fighting for since his university days in the late 90s. What makes us different from animals is freedom. I know that there are some dogs that live a better life than many Ugandans. If you, for example, see the life of a minister's dog, it eats better food than most Ugandans. At least it eats 3 meals a day. If you met President Museveni now, what would you tell him? I would tell President Museveni to understand that civility is not a sign of weakness, and that he is a servant of Ugandans and not their master. Do you ever fear for his life sometimes? Sometimes we do, because of his extra courage, extreme courage. He finds himself in situations that you cannot imagine. He's 33 years. He has been brutally arrested for almost 40 times. He has been in every prison in Uganda. Are you in? Ndoro military prison. Actually, I was arrested from Ishasha. Ishasha is on the Chihihi side, Kanungu side. We entered, but we didn't have official documents because we were basically running away. So what happened was that I had some temporary documents of here enable me get through, and then when we had just entered the Congo, we were arrested. So they accused us of being rebels. We tried to explain, but they didn't want to hear. They brought documents written in French and told us that we have to sign. And one of them told us the only way you can reasonably survive here is to accept what they are telling you. Then you will defend yourself when you get caught. But if you insist on denying, then you are most likely not going to make it beyond this place. So why did you end up there? Well, because the situation in Uganda was becoming increasingly hostile politically. I had very many. One, I had been falsely accused of treason in Uganda, but the state failed to bring any evidence, and the courts dismissed that case.
After that, I was accused of robbery. They took me to court. I won that case because it never happened. They accused me of having committed robbery in a place in Kasese that I have even never gone to. And the person who was alleging that we stole his mobile phone and beat him up, he had said he was a hawker. But later we got evidence and proved in court that actually that person was a police officer. So I realized that I could really not stay there for long without eventually getting some real big trouble. And what was your plan? Well, the plan was that we get here, we go to any refugee agency, and then see whether we can be relocated to a third country. Hamu Mugumya yannyonnyola lwaki yali agenze mu ggwanga erya Congo nti yali ali mu kutoloka embeera yali emuteekeddwako mu ggwanga erya Uganda mbu eyo gye baali batolokera baali baagala bagende nga refugee mu ggwanga lya Congo then basobole okuyitira eyo eyongereyo kakati we twogerera Hamu Mugumya yagenda maaso na kubanga abuzibwawo olwakomawo mu ggwanga erya Uganda ng'emyaka 8 giweddeko mu ggwanga lya Congo ate wulire ebyamutuukako katannaba kuwambibwa Hamu Mugumya yalabikira ku butuuti obw'enjawulo ategeeza nga bw'ateekateeka kwesimbawo tundu byerukunjirye yeewaabwe era nga yali wakwesimbawo ku kaadi ya PFF kubanga ekibiina kya FDC olwo kyali kimaze okubanga mubijjukira ebyo kati Hamu Mugumya nga bw'omulaba afaanana bw'atyo kankulage bwe yali ng'alangirira oba ng'ageza maaso n'okubanga ayogera ku nsonga ez'enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda. Flag bearer ninga okutoora na tiimu kapiteni ningashi okutoora na first team abazaani mba muri bingi etiimu noshanga ine abazaani 22 konka 11 n'obu bakuza omu kishayi so baabana baza kutoorana nibateekwa kubanza mwaza omu practice mwaza omu training kugira ngu baronde mwazaana gye orya form baba batakutoorine tikimanyisa ngu bakubinga omu tiimu kandi owanonda ngu bakuheereze enamba omu kishaha otaza kuhenda bataayi baawe kugira ngu oli ahendeke babe ninye bahaki ekikuru zaana ki obakize bakikuheereze ahabw'okuba netuteekwa kworeka difference. Kati bwatu bwe yali alabika musajja wattu nga tannaba kubanga awambibwa era wano yali ayogerako mu lukuŋŋaana olumu ategeeza n'abantu nga bw'ateekateeka genda maaso n'okubanga yeesimbawo era yali agenda maaso n'okubanga annyonnyola embeera ggwanga erya Uganda. Waayita akabanga katono amawulire ne gafuluma Hamu Mugumya azzeemu ogenda maaso n'okubanga awambibwa baamujja mbalala omwaka gwali gwa 2025 baamujja ku Hotel M mu kibuga Mbalala zaalingana ku mwezi 26 omwezi ogw'omunaana 2025 abasajja abali mu ngoye ez'amagye nga kuliko n'abali mu leeya era mu ngeri y'emu gye baatutte gye baatwala muwanga kivumbi. Hamu Mugumya bw'atyo bwe yagambibwa oba bwe yagenda maaso n'okubanga atwalibwa. Hamu Mugumya ono njagala okutegeeza gwampuliriza okuva ku olwo ennaku z'omwezi zenkugambye nga zaali ennaku z'omwezi nga 25 omwezi 26 omwezi ogw'omunaana omwaka 2025 bamusa yali ava lukunjiri amaze okubanga alangirira nga bwagenda okwesimba wakakamu akatambike kamu ku obwo obwasembayo okulabikiramu agenda maaso n'okubanga ategeeza nga bwagenda okugenda mu parliament n'engeri endala gy'ayinza okubanga ateekawo embeera. Omusajja wattu amaze okuteebwa yava mu ggwanga lya Congo emyaka 8 asibiddwa byonna nga bw'obiwulidde kati kigambibwa wana abasajja ne bamukwata bagenda maaso n'okubanga bamubanja nga bamuwamba kakati bannayuganda bamaze ebbanga nga babanja Hamu Mugumya wabula nga amayitire ge egamanyiddwa okutuusa David Royce Rubongo yabwe yavuddeyo n'ategeeza nti twabadde tugenze mu Ruzireyo upper prison nga tugenze okulambula ku ba political prisoners baffe abaliyo kati mbu we twatuuseeyo twasanzeyo omusajja muganda wa Kayindo Tafire. Muganda wa Kayindo Tafire wamanyiddwa nga Amos Lwangomani mujjukira story nonge etambula. Kati Rubongo yagamba nti ono muganda wa Kayindo Tafire oluvannyuma lw'ebbanga lyamala nga naye amayitire ge tegamanyiddwa. Sajja oluvannyuma lw'okuba nti pressure kababadde k'amaanyi mujjukira ne banna Kenya
Bobo Njagi bwe babasiba bagenda maaso n'okubanga story yo baagi breaking anti muganda wa Kayindo Tafiire baali naye mu Barracks e Kasenyi. Kati mbu information bwe yagenda maaso n'okubanga eriikinga ng'etambula ng'ebatawaanya egambibwa ono muganda wa Kayindo Tafiire ne bamukwata ne bamutwala mu kooti ne bamuwozesa naye nga tewali n'omu ategedde, tewali mawulire. Kati bwe bamuwozesa baali balina okumutwala ku rimandi e Luzira upper prison. Gye baamuteeka mu section y'emu ewaali bano ba political prisoners. Lubongo yali agenze okulambula. Kati mbu Lubongo yamukubalambula teyamusangayo, naye yasanga ono muganda wa Kayindo Tafiire amaze banyumiza bannange gye mbadde Barracks y'e Kasenyi ewabadde Muwanga Kivumbi, ewabadde oba yewali King Zale, yewali Saamu Mugumya, wabula nga Saamu Mugumya ne King Zale ne Muwanga Kivumbi baakubwa bubi nnyo. Kati ye Muwanga Kivumbi yasobodde okuvaayo era story ye n'aginyumya. Yo tetugibuusabuusa. Eya Saamu Mugumya tugirabako kati era tuyinza obutagibuusabuusa. Kati King Zale yatannalabikako, ye story ye yetannaba kubanga emanyika. David Lewis Lubongoya bino yazze n'abinnyonnyola. Lwangomani oyo alina oluganda ku Minisita Kayindo Tafiire oluvannyuma lw'okubuzibwawo ebbanga lino lyonna bamaze ne bamuleeta mu kooti era ne bamurimandinga kati wetwogerera ali Luzira apa. Naye oyo mukulu ate abeera n'abantu baffe, so yabategeezezza nti King Zale gwe tunoonya ebbanga lino lyonna abadde naye eyo gye bamukwatira e Kasenyi era n'ategeeza nti ne Sam Mugumya gwe baakuba nnyo amagulu ne bagakosa ali eyo still Kasenyi. Kyanaku nnyo naye of course kirungi okuwulira nti abantu baffe bakyaliyo balamu, naye n'okwongera okubabanja nti abantu abo bateebwe baleetebwe, kubanga oli bwe baba bamukutte emyezi 3 emyezi 4 omwaka mulamba kuba Katoyo Lwangomani abadde amazeeyo bbanga lya mwaka. Naye ate n'ekyo oba oliawo kituwamu essuubi nti abantu baffe nga bakibalama ba John Damulira, ba Moses Kawenja n'abalala oba oliawo bayinza okuba nga gye bali eyo. Era twongere okubabanja nti abantu abo baleetebwe, abantu baabwe family zaabwe zisobole okubalabako, abantu abo baatwalibwa emyaka egyo gyonna basobole okuteebwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, twongere okubanja abantu baffe, twongere okukyalira abasibe, twongere okukola kyonna kitwetaaga okukola okulaba ng'eddembe ly'obuntu lisibwamu ekitiibwa mu ggwanga lyaffe. David Lewis Lubongoya bw'atyo bwe yannyonnyodde story ya Saamu Mugumya n'abamu ku ba political prisoners abalala bagenda mu maaso n'okubanga kyokka jjukira okudduzaako Kemabega. Mujjukira General Felix Kulaije abaita ali ku ddala lya General Felix Kulaije omwogezi w'amagye yali ku mukutu gwa NBS olumu abaako ebigambo bino engeri gy'abyegaanamu era n'ategeeza nti ffe Saamu Mugumya si ffe tumulina, we cannot account for Saamu Mugumya kuba si ffe tumulina. Kati ate bwe batugamba nti ali mu Barracks y'e Kasenyi ate nga yakubwa wabaawo ekitagatta. Every citizen has a right to be free to move in this country. Yes. Okay? And you've consistently violated that. How? By abducting them. Who? You as the Whom military. have we abducted? You have abducted Dr. Kizza Besigye. You have abducted Bobby Young. Excuse me. You've abducted Machete. Kizza Besigye is in court, and I will not go and discuss the merits and demerits of how he was brought in court. No, we are not discussing the merits. We are discussing the manner of apprehension. Allow me correct you. I choose us of what you know. And I'm doing Do we that. have Mugumya in our custody? Where is Mugumya? Wait a minute. Wait a minute. Mr. Angela, do I know you slept last night? I thought it's part of your responsibility as You security, become to account for passion. For Ugandans. You become our responsibility under 2 circumstances. One, should you state that your life is in danger, we must monitor your movements. Second circumstance, should you become an interest of the state, you become our interest. So Otherwise, you cannot account for Sam Mugumya. we can't. Because it's them who are free to move wherever they need. Kakati yagamba we cannot account for Saamu Mugumya. Kwogerera gwe yagamba nti ye sibe bamulina era tebamumanyiko na mayitirege. Saamu Mugumya musajja watu yeyembeera wenjogerera mwatambulira, omusajja yali munnabyabufuzi yali agenda maaso n'okubanga ateekawo embeera bw'atyo bw'alabika era bw'atyo bw'agenda maaso n'okubanga afaanana Saamu Mugumya n'abamu kugamba ku ba political prisoners abalala okutya kweyongedde nti bandiba
bali mu mbeera wabula njagala okutegeeza nti ate ebintu oba obunkenke bweyongezi oluvannyuma lw'okuba nti eno embeera etandise okuteekawo okutya international community emikago egy'enjawulo na buli muntu yenna batandise okuba nga bavaayo okugenda maaso n'okuba nga bateeka akazito ku gavumenti y'eggwanga eya Uganda olw'abasibe nga bano Sam Mugumya, Eddie Mutwe n'abalala bakyagenda mu maaso okuba nga bali mabega wa Mitayimbwa. Kakati wenjogerera embeera etandise okuba nga etabuka. Sam Mugumya ebyo biwanvu era tujagenda maaso n'okuba nga tubikomyawo. Nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawanya, olina omukyala ng'akutawanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambulirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.